Honorable Theodore Ssekikubo gwe tulinayo olwaleero mubaka w'emiyaga ku kaadi ya NRM. Olwaleero n'avuddeyo n'ataakaka ng'atabukira abo abali ku opposition abalemereddwa okukwatagana ne Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Agamba gavumenti ya Museveni yagwadda naye mmwe abaganye okwegatta ekitole ne Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine mulemesezzaako Museveni. Nti kati Museveni atandise n'akuzza misango ne mutabani we okulaba munnamagye akyasavinga serving officer ng'ali mu byambalo by'amagye ng'agenda akola enkaŋŋaana z'ebyobufuzi naye nga mmwe abalina Kyagulanyi temusobola kumuyamba kukola bintu bimu okulaba nga gavumenti ya Museveni mugisuula. Kyagulanyi yo ogugwe agukola naye ate mmwe ebyammwe mubisudde muzze mu kwerumaaluma muzze mu kulwanira bufo muzze mu kulwanira nsimbi mu kifo ky'okusalawo nti kiki twetaaga kujjako gavumenti ya Museveni ne mulumba ekyo buli lukya ne muba nga mwogera kijjako gavumenti ya Museveni so si kulwanira busente obuli eyo mu bisenge byammwe bwe mwekubagana nabo. N'olwekyo musudde struggle mugirejjeemu amaanyi olw'okuba mulemereddwa okufuna omulamwa ogumu ogwawamu gwe mulina okutambulirako. Nti Kyagulanyi yaleetawo ekyenjawulo era omumuli gwe yakuma gwali gw'amaanyi era nga gusobola okukozesebwa okujjaku gavumenti ya Museveni kuba ye eri yegeyege ebulako kusindika busindisi n'ekibuyaga n'amalajja olwaleero agisuula eri ennima y'ekigo. Naye mmwe abandiwadde Kyagulanyi amaanyi ate muzze mu kwerumaaluma muzze mu kwekubakuba bukonde bwa ntiisa obutajjaako Museveni. N'olwekyo mwegatte wamu nga kitole mwegatte ku mwana mulenzi Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. People power mukole ekintu ng'abaanyiga abantu mubazibula amaaso mubabuulire ekyolina okukolebwa buli mugenda okujjaku gavumenti ya Museveni. Lero munaddamu mu kulwanirira obufo bwammwe simanya tebangoba mu parliament simanya tebangoba kafo ka whip simanya tebangoba kafo kaki simanya nange mbereko minister simanya nange mbereko ani nga mulwanira bufo temugenda kujjako gavumenti ya Museveni. N'olwekyo muleme kumalamu mwana Kyagulanyi maanyi mwegatte bwegassi mukole kimu kyakujjako gavumenti ya Museveni buli olukya nga kyemukole so si kudda mu mizannyo gyammwe woofunira wookola Museveni ne bw'aba akyaliko naye ng'azze misango ng'ali mu kumenya amateeka tekibakwatako. Nti oyinza otya okuba nga muli ku ludda oluvuganya nga mulina Kyagulanyi nga mumuyina emmundu emmenye naye nga munnamagye asaavinga akuba enkuŋŋaana z'ebyobufuzi nga tewali kye mukola tewali kye mwogera wabula muli mu byakwerumaaluma olw'obusente obutagasa. Olwaleero omukulembeze era omubaka wa parliament w'emiyaga muna NRM Theodore Ssekikubo atabukidde abakulembeze ba bali mu parliament abali ku ludda oluvuganya nti basudde nnyo Kyagulanyi bamusuuliridde bo bali ku byabwe tebali ku mulamwa gwakujjaku Museveni balabika bo bali mu byakulya bulya nsimbi naye nga Museveni baagala abeerewo. Nsaba tufune omukulu Theodore Ssekikubo olw'emiyaga owulire endowooza ye era enjogera ye ku bigambo ku lwaki oludda oluvuganya bakyalemereddwa okujjako Museveni nga bo bali mu byabwe. Omulamu ogwo munene era bwenzize mulowoozaako nentunuulira neŋŋamba kiki ekibeerawo mu byobufuzi bwaffe. Twatuwuliriza zino ensonga zibadde okusinga zeetulira ku kibiina ekya FDC mwe siri memba naye ate nga memba wa parliament nzikirizibwa okwogera ku nsonga zonna ezikwata ku ggwanga lino. Lwaki? Kubanga ffenna mu bibiina bino tebyatondebwa Katonda nti nno abitonze mwina okubeera bibiina ebikoleddwa. NRM yajjira naye yali ewakanya enkola eyaliwo bwetambula bwetuuka mu makkati FDC nayo newakanya ebyali bigenda maaso mu NRM ne mu ggwanga kati ne baleeta ekibiina. N'olwekyo ffe nga abatunuulidde ebibiina by'obufuzi twenyamira nnyo bwe tulaba ebyo bigenda mu maaso. Edi okijjukira nti nno ekibiina kimanyi okuvaayo ne kigamba nti gwe tokoze bwoti ne bwoti era tukugobye. Nga bw'okyogedde nze ne bannange abasatu Honorable Barnabas Tikasimire, Honorable Wilfred Magaba ne Honorable Muhammad Nsereko twagobwako ekibiina nti naye ate olwamala nti ate ne mu parliament muveemu seeke negenda netuula nti twasizeewo abo tebakyali baffe nga tebamanyi bulungi ssemateeka w'eggwanga.
kituufu ebibiina byonna bya ddembe okubeera ne internal democracy kubanga ssemateeka bwati bwabiwabula naye ate bwe bivaayo tebikoma mu kibiina mwokka birina okujja ne bikolera ne mu kibangirizi eky'ebibiina ebirala kati eyo gye bisanga ssemateeka kati gwe bw'oba okikola ng'okikoledde mu kibiina kyo kyova olaba twabagamba nti tetujja kuva mu kibiina tikale nno wakiri ekibiina muno mukivemu tera tetujja kivaamu mufulume muve mu paalamenti tetujja kivaamu aba twalondebwa bantu tetujja kivaamu kakati bintu byolaba bigenda mu FDC bitunakuwaza lwa nsonga nti singa mu NRM oba onyigiddwa singa munnayuganda omulala akula n'aweza emyaka egironda abewa ddembe ku bibiina bino singa obolanga kino kikunyiga ogenda obeere mu kiri oba gwayagala okutandikawo ekibiina osaana obeere ng'olina aspirations ezo kati mu busungu bwabwe nti negundi tumugobyeko ti negundi tumugobyeko negundi tumugobyeko ekyatwalira muganda wange omusemujjo nabadde nkitunuulira tunaatuusaawo ebyaliwo mu NRM kirabika FDC teyabiri ate bwe byali biri mu NRM FDCM ne Dr. Kiza Besigye ne Honorable Semujjo bayogeranga tebeekweka ku ngeri NRM gyali ekuttemu obubi ensonga zaayo baavaayo ne boogera kati bwe badde mpulira nti no mugende mu kooti yakuzanyiramu omala okulemererwa ekikyomunda n'ogamba ogende mu kooti babuuze NRM yagezaako leka kugamba Semujjo nti agende mu kooti wabula kati gwe bw'aba alemeddemu genda omuwaabire wabire ne sipiika nti baaba no twabajjamu obwesige tusaba kooti eragire baveeko bakigezeeko nabo kubanga kiri either way ogamba nti Semujjo awaabire nneke kati naawe kale oba aganiddewo oba ne sipiika abadde mu kyama kati naawe bawaabire bajja kiraba twaweera ennemba nabo mu kooti ya ssemateeka eyo ekitiibwa omulamuzi ennyo ekitiibwa Stephen Kavuma gye yatuula n'asalawo ne tugamba nedda tekisoboka era Supreme Court n'eragira nti baddembe okusigala mu kibiina kyabwe baddembe okusigala mu paalamenti kakati awo twatuukaawo n'abakulu obusungu ne buba nga bubawedde ne baga ti kale mujje mukomewo eno munda kale kyovudolaba eddoboozi ndiwulidde eddungi eryamwanisi bange wadde abadde akitutte nnyo waggulu kale tuzimbe ekibiina tuleme kukiyuzaayuzaamu kati ekyo kyekyandibadde kitandika olaba bw'atandika bw'atyo era mbadde nsaba Honorable Semujjo aleme kumuteerako emiziziko bw'aba nga ku ddakiika esemba bakirabye ti ekibiina kyetaaga bumu ekibiina kyetaaga bwerufu ekibiina kyetaaga okuba nga kigatta bammemba baakyo tomuziyiza bw'abanga gwe mubala gwatandise okukuba ogwo mubala guba mulungi era bati batambule basenvuze ekibiina basenvuze opposition naye nga internal democracy democracy ow'omunda kijagala okukkaatiriza tuleme kukiteekamu ffe endowooza yaffe n'okwagala kwaffe n'okuluuyirira ennyo opposition platform ngazi ate bamembers mmwe abaliwo mwetaagibwa nnyo mu kiseera kino than ever before oba biri ebweru mumuganyo bitunuulira nga mufuuse munaasi wa mukange kemukkiriza okugendera awo okugendera ku pavement yo negye mutambuliddeko mulinde munaalamu kyekiseera eggwanga we lyetaaga okwegattira si lwa nsonga oli awo wa kibiina ki oba wa kibiina ki tusooke tutunuulire eggwanga lwaki kyekiseera kubanga mmwe mulya munywa katonga ajjula mulemeddwa n'okucekinga n'okumanya nti mmwe mukyali eno eriyo okumenya amateeka n'okumenya ssemateeka okugenda mu maaso mu political parties zemuvuganya mulemeddwa okumanya nti mmwe mulya munywa bannamagye bambadde uniform bagenze mu maaso bakampeyininga muli kusika mugwawa mulemeddwa okumanya nti paalamenti enamba yayanirizibwa ate nga paalamenti ye stop gap yandibadde esembayo okuwanirira n'okunyweza n'okukuuma ssemateeka kubanga abaka ba paalamenti balayira okukuuma n'okunyweza ssemateeka w'eggwanga ye paalamenti bw'oba olayira bwoti bw'olayira
Niate bwobanga ate gwe parliament ate yemwe ba member ate mwe muvuddeyo okumenya ssemateeka w'eggwanga nga mukikola mu ngeri etunula kubanga amaaso g'eggwanga kati gatunudde eri mu kusikagana kwa FDC ne mutwala advantage eyo mulabe nga omusirikale owa uniform agenda mu maaso n'akampeininga ne mumwaniriza ne musimba layini mumuyozeeyoze mwabasaanye okubanga mwe mudifendinga kakivolaba muzze mu byammwe n'amaaso ku ggwanga mugaggyeko abandi badde bayimirira n'eddoboozi erimu ne mugamba nti nedda kino ate nga kimenye ssemateeka era mumanyi nti no ababavuganya ekyo kye baagala era munaba mugenda okutereera era mujja kukologebwa era muddemu mwetembera mu ngeri esingayo obubi. Ani akologa? Akologa yo yayagala basigale mu ebyo. Talina Bwe mbanga nvuganya nawe kwagala osigale mu bifu. Anti anyule akologa. Bali ebwa gavumenti balwana bajje mu gavumenti. Kati gavumenti ekuba kalati. Gavumenti n'obukulembeze bwayo bukuba kalati era batudde mu kati babalaba. Kakati onaje kuvayo nga yekubye embale olya yasiza omutwe olya eriiso asigaziza limu bwe batyo. Kakati bwe mutakimanye nti nno mulya katonga jjula kijja kuba kya mukisa no bimedi nsembayo nga ntegeeza abatuuliriza ne bannaffe abadde bakola masimu nti enkola eno ey'ebibiina tugitambulize ku mateeka gaayo. Lwotogamba nti gwe bw'obeera ssenkagale mu kibiina omaze abalala tebeetaagisa nedda kubanga jjukira gwe wafuuka ssenkagale waliwo obe ssenkagale bw'asalawo nedda tebeera njuuyo leka kutwala kibiina nga njuuyo tuzanye demokrasiya gw'oyagala eggwanga lituzanyire mutandikire mu kibiina kyo naye bwe munaatandika nga tuli intolerant nga tukkiriziganya nagundi kubanga ayogedde ku kigambo bwe kiti manya nti nno kino kivaayo nekisaanikira n'eggwanga lyonna. Mubaka Theodore Ssekikubo ali mu kutematema ku nsonga eziri mu ggwanga lyaffe Uganda kwebyo ebitambula. Agamba okwegatta kw'ebibiina by'obufuzi kyokka kye kigenda okuyamba bannayuganda okufuna eddembe n'okufuna gavumenti gye beetaaga. Agamba abaali mu kuludda oluvuganya bali mu byabwe bavudde ku mulamwa omukulu ogw'okulaba nga tutaasa eggwanga lyaffe bo ne badda mu byabwe ebibayamba kuba bo bali abanywa naye nebatabani waliwo ekizibu ekikulu waliwo namagye oba bannamagye abali mu uniform nga bali mu kuba campaign naye ate nga amateeka tegabakkiriza naye mufo gy'okufokasinga kwabo tulwane ogwo omulimo guveewo mumanye nti nno yakwatiddwa oba avunaaniddwa oba tulabe nno gavumenti ya Museveni eva mu buyinza ate tuli muffe ffennyini kulumaŋŋana kulwanira bufo obw'enjawulo. Bakaita building the nation wazimba ensi kawandiikibwa Henry Barrow. Mulimu akasitooli katono nnyo nga driver avuga omuwandiisi ow'enkalakkalira. Driver we yali amuvuga ne bagenda bali bagenda n'amugamba tugenda ku meetinga nina muntu tugenda ku meetinga wankizo nnyo era tugenda kwogera ku bizimbe ensi. Ne bavuga ne batuuka mu lugendo ye n'afuna driver wa park n'asigala mu mmotoka yongera ati kankusange. Restaurant we bagenda agenda okulaba driver agenda okulaba bali mu kulya nnyama njokye bali mu kulya chips weziri kawayini weekali bali mu kuseka bamaliriza ne bamuwanika coffee oyo permanent secretary w'omwandiisi w'enkalakkalira n'adda mu mmotoka ka coffee baakamuwa kamuyambeko obuteba kamugendo ng'addayo kati baabakomawo mu kkubo atandika okwayuuya omuwandiisi w'enkalakkalira driver yamulese mu mmotoka teyalidde kati mu kwagala okubeera ng'anyumyanyumya aleme kwebaka abuuza driver nti mukwano gwange wafunye kyolya ate munange nasigadde mu mmotoka mukama wange saafunye ekindya kwe kumuddamu driver n'amubuuza nti namugamba nange saalidde. Bagenda okutuuka okumalako olugendo nga omuwandiisi w'enkalakkalira bye yalidde bye yatabise chips ice cream coffee wayini ng'olubuto lutandise okukola ki okumuluma bikomawo olubuto nga lumuluma
kyokka nono drive yasigade mu katali naye alusa zikola ki zimuluma bonna nga bafunye ebibaluma obutonga lubaluma kagera ako onale bonsi bambi ne nandala secretary general wa FDC beta gabakebuliriko kubanga bombi babiri bajja kumaliriza alusazi kati sawa zino bombi babiri alusazi zibaluma oli alusazi zimu ezimuluma za njala onezimuluma za kutabika byakulya ebingi kazese Uganda abasajja balina engeri gye batambuzamu ebyobufuzi n'obugero bwe baleeta mu alusa omuzi muluma za njala mulala lumwa alusa za kulya yalidde ebyokulya bingi kale kanyike naye ng'obutakanya bali ku party president ne ababaka aba DP abaliwo abali basobasoba ogenda muno ebiseera byali people power mawe abategeera omwali ne gonzaga sewungu awandikira eggwanisizo lya DP niriwandikira speaker wa parliament alitwala Kadaga ebiseera limugamba ki nga limugamba nti obuyinza bwa whip obwa DP babumugyeko abwaddedewo kinjo obukoma nsimbi era ebbaluwa neetuuka bungi wa Kadaga naye right honorable Kadaga yali speaker ebiseera ebyo n'agamba nti tekisoboka era nga n'akootinga amateeka ag'enjawulo agafuga parliament ebibiina bye tuvaamu birina obuyinza Kadaga yagala kisoboka era Sewungu yasigala nga whip wa DP paka we yalayira n'alondebwa ku kadi ya NUP ng'omubaka wa parliament 2021 n'asigala nga whip wa DP paka we baamala we yalayira mu parliament n'ajja tyaniita mungu kye yakoze ekya Kadaga beesigama ku mateeka agafuga parliament kino kye yakozera oli kye yakola Rebecca Chitola Kadaga naye aniita mungu kye yakoze nga yeesigama ku mateeka ntiise muju kubanga singa oba olina obuyinza nga political party towandiikira ate oli kumutegeezaako olonda tula ku kitebe ekyo ku secretariat oba ku edikola z'ekibiina n'osalawo kyokeza kukama nti parliament eyina obuyinza okutumira ebibiina exactly nalibose mukyakunyonyera nti ne ssente eziyisibwa eziweebwa political parties ziyita mu parliament naye media yo nanga parties actually public institutions si bibiina naffe banyini basaazi bananyini baabyo si byaffe bya Uganda kyeva ebiwa ssente founder member wasalawo abasazeewo kati mu nsiko wabanga ekibiina nga fonemba muyingira ensiko ng'obeereeyo founder member naye Medi Mwami Museveni atukoze bubi saawa zino Uganda erina ebizibu bingi kati yasetinga agenda ne talk show zetujjako ng'eno ekibe tugenda okwogera anti ne bagita current affairs badde batugere ku ki ku mugga gw'emasuuliita ndi mu kujja Medi nti Mwami Museveni lwaki atukoze bubi nti promise ye n'ebigendererwa bye ebyokutta democratic institutions omuli n'ebibiina omuli n'ebibiina ekigendererwa kyakituukiriza abavuganya Museveni bwe baba nga tebamuwuliza nga tebamusomaako nze ndi student wa Museveni political science kwendi mu kumaliriza Makerere ekyanzaayo okumusoma bali nga n'ensoma amateeka era abalikira bange bambuuza ati lwaki banno bakubawana kusoma amateeka nimbagamba nti abantu ba Bukolositi bannesiga emyaka 5 njagala ate bannondera ku kadi y'opposition eya NUP njagala omusajja gwenvuganyanga mumanyi obuvo n'obuddo kyovola ebitabo bya Mwami Museveni byawandise byonna ebisinga mbisomye ne bamuwandiiseeko mbisomye ate nkyamuse nga bali mu nsiko 1986 baali balina secretive agenda endagaano eyo Kasaka Nadduli gy'ayogerako buli kiseera ali Nadduli ebyalimu kwekutta ebibiina by'obufuzi Uganda bagifuule one party state Museveni yali akoppa ba communist nga Banyerere nga ba Mao Zedong wa China n'abalala balasha ngera atambulya mu bigere ebyo ekyokubiri kwali kukomyawo Bwakabaka oba obukulembeze obwensikirano naye nga tebuyina buyinza bene kyeyogerako nti batuddiza byoya byanswa
ekyokusatu ebyalimu kwe kweddiza ebyenfuna byonna eby'eggwanga abantu babeefuuke bawejjere nga bwe tuleeta PDM bonna baanikira engalo kubanga bamaze okwavuwaza bafuuse emponga byoya. Sente zaatuwa Mwami Museveni mu PDM kyokulabirako ye zaakozesa omwaka mulamba kosa 1 billion ate 1 billion jawe miliyoni z'Abannayuganda eziri mu 1 trillion akatabalika kalamba kakozesa mu maka g'obwa president n'abantu be ate kaawa abantu baffe okwejja mu bwaba bali mu miliyoni 40 neyeddiza ebyobugagga byonna n'abyeddiza. Kakati ebyo byonna nga tubiwuliriza Medi Mwami Museveni ajja akyogera lunye nti ebibiina by'obufuzi era bali bakomyawo multi-party system mu 2005 yabagamba waliwo abagala ebyobufuzi abo mubaleke abagala ebibiina mubaleke naye tumanyi bijja kukola ki kukola. Kakati ali mu kunafuya ebibiina bino mwetegese mutya okwetegekwa kwaffe ng'ebibiina tuyina ekisobola ino okumanya nti political parties oba ebibiina by'ebyobufuzi si ddiini nze musajja mukatuliki era neddiramu aba musajja muganda si ggwanga lyange ebibiina by'obufuzi ekibitandisaawo eringa mmotoka bw'oba ova Masaka bwefiira Katonga ofuna baasi ndala n'ekutuusa e Kampala bw'ogamba nti ojja kiremerako ojja kusiibaawo. Bannaffe abaali mu Democratic Party twabagamba nti DP gye mulimu zina limu DP okujja mu NUP nakiyingira ekibiina nga ni mu vacation yange yasinye ey'omukaaga era nze nakuma akaluka Sebaana ewaffe tuzaalibwa ekitoma mu 2006 nze nakuma akaluka Sebaana Kizito nga ni mu vacation yange yasinye 6 nga ni wa DP. Bannaffe abaasigala mu DP twabagamba nga n'emirimu ze batululangamu nti mawe ekibiina yakitunda era abasinga abasigalirayo ekibi bakola ki basigalirayo era ne batasobola kuwangula. Kati kyenjagala Bannayuganda bamanye balole bosamudu kye bali mu kulwanirira bw'olaba ng'ennyumba emaze okukwata omuliro obulomulombo bwo tebukyakola ennyumba bw'ekwata omuliro toyinza kugamba nti ate akati ate Kurani yange ate Bayibuli yange mudduka kutaasa bulamu. Bano bali mu kudduka kutaasa bulamu bwo. Ekifaananyi ekigazi ne bannandala ekibali mu kukola n'abalala abakulembeze abali mu FDC be bagamba nti baafuna ssente ekifaananyi kye bali mu kusiiga bano tebasobola kusigalayo. Kakati kyekyo kyenatandikiriddeko nti Mwami Museveni ye yaseetinza agenda twali bali tuteesa ku bintu ebitwala eggwanga mu maaso naye yaseetinga agenda y'ebyobufuzi ebiina yamala obinafuya naye ng'eyo missoni ye etandikira mu nsiko. Ndowooza mubiwulira ebigambo si byangu. Kati Munnayuganda olina okwesiba bbiri okulaba nga tufuna eggwanga lyaffe eddungi okulaba nga tufuna ensi ennungi gye tuneeyagaliramu ffenna. Tulina okuteekawo abiri, tulina okulowooza ennyo, tulina okwekaliriza ennyo, tulina okuba bakalaba. Bwe tuba tunaafuna Uganda eyeesimisa, Uganda abaana baffe gye balibeeramu ne bagyeyagaliramu, etali mu kiwamba bantu, etali mu kutulugunya, etali mu kubba ttaka, etali mu kutta bantu. Uganda eweekitiibwa obulamu bw'abantu. Ng'okutta omuntu musango munene, ng'era omuntu awulira bubi nnyo okutta munne. Naye eno Uganda ya leero ekyokutta omuntu nga tekirinaamu mugaso ng'oli alinga atemye olulagala mu lusuku bisaana okukyuka. Bitya kyetaagisaamu amaanyi go, obwongo bwo, okulowoozako, obudde bwo gwe Munnayuganda yonna gy'oli okunoonya ki ekirina okukolebwa. Tulina okugamba nti ekimala kimala, eggwanga lyaffe litambula bubi. Mwami Museveni bagambye nti yalina agenda ze oba yalina ebigendererwa bye bwe yali mu nsiko era byaliko. Buli ky'olaba akola leero ekyo kyali kiruubirirwa kye yakiruubirira ng'ali mu nsiko era ebigendererwa byennyini ali mu nsiko ye, ali mu pulaani ze ze yakuba mu nsiko z'atambuliramu. Kati gwadda awo n'okaaba mbu ate kiki ye tayinza kukaaba kuba bye yasuubira era bye yayagala bye yalwanirira byali mu kukola leero. Kati naawe kiva eri ggwe ye bwe yalaba nga okutulugunya mu Uganda ebiseera ebyo kwali kungi, ng'alaba okubonaabona kungi, ng'alaba talina wagenda kutandikira, yasalawo n'agenda mu nsiko n'anunula famine eno yenunula n'afuna kyali leero. Gwe Munnayuganda ali eyo andaba. Uganda omuliro ogujokiramu leero ogulaba gwe gukuyisizza bwe gutyo, olwo abaana bo abazzukulu bo boozadde kinaabeera kitya? Kati nno lowooza kinene, salawo kinene,
ku lwa Uganda empya tutereeze ensi yaffe. Mbagala nnyo mwenna abaddeko mwebale kubaako mwebale kuba nti mutugoberera buli kadde. Naffe tweyama tujja kuba nga tunoonya gye gali yonna tugetugaba mutambule n'okumanya ebiki ebiri mu ggwanga lyammwe. Mbagala nnyo Mukama Katonda nsaba bankuumire tujja kuba tuddamu tuwaye mweraba.